jibadde miranga n'okwaziirana ku kyalo Kibaale mu ggombolola y'e Mugoye oluvannyuma lwa ssentebe w'eggombolola eno Kalanda Charles okuva mu bulamu bw'ensi eno ng'ono yafudde bwe yabadde agenze mu ddwaliro erijjanjaba kansa e Kampala. Kalanda yafudde ku lwokutaano era ng'obwedda buli omu amwogerako engeri gye yetuttemu mu ddwaliro. Chairman Kalanda yagenze kulaba musawo kulaba genda mmukeberako n'engamba Faizo agenda atwale chairman. Na mutwala ni wala vumsawo kuluokuna, ba doctor kuluokuna, ni wamaliliza bulungi nyo kuluokuta anonga balina okudda. Ona levo, badda biyababulite biyabiyadirite. Ono, abadde agenda kwesimbawo kubwa ssentebe gombola y'e Mugoye, era nga yabadde akwatidde bendera ya NRM mu gombola y'e Mugoye. Mungu amutwalidde, abadde amaze okujjayo empapula ze, era nga yakutte yagenda okukwata bendera. Ye gombolola eno eya Mugoye naye Mungu wate wasazeo takiriza. Abadde amyuka ssentebe Kalanda ategeezezza abakungubazi na ssentebe bwafudde nga kukulumira abakulembeze b'e Kalangala okulemererwa okukola oluguudo oluva e Kalangala okudda ku kidyeri ky'e Bugoma. Nangamba vice kiri nnyo okulwala mu biseera bino era kinyigiriza nnyo abantu bange ab'e Mugoye. Nsaba bafuna obwenkanya mu nsonga z'oluguudo luno nga baddamu okusasula abantu. Naye ndwadde mu biseera bino. Nsaba abakulembeze mwenna mu biti byammwe. Obutuufu tukoppe Mwami Kalanda olw'omutima gw'abaddeko ng'alumirira abantu be. Ssentebe wa disitulikiti Wire Lugoloobi awamu n'omubaka w'e Kalangala mu Parliament Honorable Aida Nabayiga nabo batendereza emirimu ssentebe gy'akoze. Bwe nabeeranga ku Parliament nga Kalanda gy'ali eno nga mmanya nti ne bwe mba siriiyo buli ekiriyo kye sisobodde Kalanda gy'akikola nga bwe nandikikoze olujegere ng'alukuuma bulungi. Ne njagala kubakakasa nti bye boogedde bituufu. Ekirungi kya Kalanda nti ebintu bye byadde byeyogerera. Abantu abamu balemeseddwa okutuuka abadde omulambo olw'okwewala ekirwadde kya COVID-19 era ng'obwedda buli akkirizibwa poliisi ebadde emala kumukebera wamu n'okunaaba mu ngalo. Mukama mwekimule kitaggwaawo n'ekitangaala eky'olubeerera kimwakire atebekere emirembe. Ebitwa ikakironde yakusakidde gulire lino lwa Bukedde TV1.